eyo mukuwumulako. Nze ebintu byenjize wano bingi nali simanyi nti nno Kalibbala kiri Kalibbala. Leero naagimya kinaaleka ki. Ekyoto mukiwulidde nti ebintu bingi twabiyigiranga ku kyoto. Era tukubizibwa okuba n'ebyoto bino mu maka gaffe. Simanyi oba abantu ebyoto bino bikyaliyo ewaffe e Buganda. Nali simanyi nti bw'oba olanya ate oyogera ne ku bajjajja bali abalala ab'amasiga gali amalala. Nze nali nkoma ku ono owange naye n'ekyo nakyo kati nkigasse mu bye mmanyi. Akati mu kaseera kano tugenda kuyita abalina ebibuuzo. Osobola okuwanika omukono wano, abamanyi okukakozesa kali wano wansi okuwonako n'owanika omukono, oba osobola okuwanika obuwanisa omukono wano ne tukulaba. Joy bwebale nkulaba owanisa omukono oba oyina ekibuuzo, nkusaba ojje okibuuze. Okay. Webale nnyo ssebo mwami Kalanzi. Professor Kironde tusanyuse nnyo okulaba. Kati ssebo amanya gange nze Joy Nabyonga Webale. Mzaalibwa Mpelere. Kitange ye mwami Webale. Jjajjange omusajja ye mwami Serwano Mukasa. Ndowooza ge mannya amatuufu. Naye nga simanyi mutuba ki gwe nvaamu. Webaza Joy olw'okufaayo n'okuwuliriza. Naye bwe tuva ku kasolya nga tukka wansi tutandikira ku siga, kubanga bwe beebana oba abazzukulu b'omukulu w'ekika, ne tudda ku mituba, kubanga abo be baana oba abazzukulu b'omukulu w'essiga, ne tugenda ku nnyiriri, kubanga abo be baana w'omutuba oba abazzukulu. Bwe tuva ku nnyiriri ne tugenda ku mpya, kubanga abo be baana oba abazzukulu ab'olunyiriri. Ate okuva ku mpya ne tugenda ku nju. Kati bw'oba oyagala okumanya omutuba mw'ova, olina okumanya taatawo akuzaala, eyo y'enju mw'osibuka. Olina okumanya jjajjaawo azaala taatawo. Kati jjajjaawo yakugatta ku lunyiriri, ate olunyiriri kyava mu abakyala edda abazaalanga abaana baaterekanga obulira bw'abaana baabwe. Naye olw'okubanga ab'edda baami baazaalanga mu bakyala bangi, ng'abakyala wabaawo Kaddulubale mukyala omukulu asooka, ne wabaawo Nassaza yaddako, ne wabaawo Kabejja, ne wabeerawo mukyala muto, kwegambanga balina amannya ag'enjawulo ng'obukulu bwabwe buli mu ddya. Kati abakyala abo buli omu bwe yazaalanga abaana baazadde nga tebayinza kwalula abaana bonna mulundi lunaku lwe babazadde. Kati omukyala ng'alina okutereka buli kalira ka mwana, era bwe yaterekanga akalira k'omwana naye nga tebalina kkabada kuba emmese ziyinza okukabba, oba mukyala mujja okukabbawo omwana aleme kwalulwa, kuba bwe ataleerulwanga kitegeeza nti omwana weebweru si wa mu nju omwo. Abaana abo obulira bwabwe maama yabusibanga ku wuzi gye yeesiba. Omwana eyasookanga kyekifundiko ekyasookanga ku wuzi, eyaddangako ye mwana ekifundiko kye ekyokubiri eyaddangako. Kati olw'okuba abaana abamu baafumbirwanga wala, baavangayo okujja mu maka gaabwe gye baabazaala, abamu nga n'okukula bakuze kuba batambuzanga bigere nga tewali booda yadde emmotoka eza takisi. Olunaku lwe baalula abaana, buli mukyala yaleetanga ewuzi ye kwe yasiba obulira buli. Kati olw'okuba bujja buddiriŋŋana ne lufuuka olunyiriri. Ennyiriri bwe zaalinga ennyingi kyokka nga bonna bava mu omu, jjajja n'abanga lufuuse oluggya. Oluggya luba lwa jjajja omuva abazzukulu. Ennyumba omutava bazzukulu terubeera luggya. Kati empya bwe zaagendanga ziwera
ne zikolwa olunyiriri. Olunyiriri olwo lwavaamu omutuba. Omutuba ogwo ne muvaamu essiga. Essiga ne lyeyunga ku kasolya. Kijja kumberera kyangu. Kase namba yange ogirina nange nja kubuuzanga. Ommanyise ku bantu bo tulina okubabuuza. Tulina okwebuuza ku bakadde. Nze ebimu bye mbabuulidde ngatta okuva ku 17 Jjunju. Kubanga taata wange eyaleeta Pamba namulabako Samuel Mukasa nga wa myaka 12 naye yali nga amaaso gayimbadde nga takyalaba naye ng'awulira. Kitange mutowe bwe yagendayo okumulaba n'annyanjulayo nti ono mwana gwe twafuna omuggalanda asembayo naye tugenda kumubatiza. Reverend Samuel Mukasa yagamba nti omwana mubatiza nga Samuel kuba n'agenda kuweereza nga nze era ndowooza ondaba ndi mu buweereza obwo kubanga kitange omuto yakigamba. Naye ye ow'ekikumi yafa 1953. Kati bw'omumala 1953 kitegeeza yazaalibwayo nga mu 1803. Kati olu 1803 kitaawe ateekwa okubeera nga yali eyo wa 17. Kati bwe mbanga nalaba ow'ekikumi yazaalibwa mu 1803 ng'ate ne kitange yazaalibwa 1885 n'abaako byanjigiriza nga ne mmange yazaalibwa 1893 yafa 23 nga myaka 10. Kati nze eyazaalibwa mu October olw'enkya mazaalibwa omperezayo no kakeeki. Nze eyazaalibwa mwana mu 3 kati enkya nja kuza emyaka 78. Kati bw'obala nze mu kyasa ekya 21 eyazaalibwa mu kyasa ekya 20 nga kitange yazaalibwa mu kyasa ekya 19 ng'ate waliwo kitange omulala eyamanya abantu abazaalibwa mu kyasa ekya 17. Tuba tugasa ebyasa bingi. Kati bwabeerawo ebyawandiikibwa n'ebyo baatubuulira ku kyoto bye tulina okuwandiika tujja kuzuula mangu obuvo n'obuddo bwo. Omanye essiga, omanye olunyiriri, omanye oluggya, omanye empya. Kubanga essiga lijja kuba lyangu. Kasatu n'ategeera bano abantu be bajja bazaala. Simanyi oba ekyo kinaakuyamba naye ndowooza ntandikwa simbi. Neyanziza nnyo ssebo. Neyanzika eddagala. Okay. Tweyanzika. Kakati waliwo gwenda bawana erinnya tekuli naye Galaxy A3 yawanise omukono. Osobola okubuuza ekibuuzo kyo. Weyanjula obuuza ekibuuzo kyo. Olw'obudde nja basaba muleme abamanyi obuvo bwammwe muleme bwogera bwonna kuba tulina eddakiika ntono nnyo. Kati Samsung Galaxy A3 buuza ekibuuzo kyo. Okay. Neyanziza nnyo ssebo. Erinnya lyange nze Wanyana Olivia nga ndi muwala w'omugenzi Kopuliano Maganyi. Ndi muzzukulu wa Reuben Sserwanga Essokolo Busiro. Mba musigali Amasembe Kankomaawo Emaya. Ekibuuzo kyange kyesitegedde saagala kubola nsaba bantegeere bulungi. Naye kusooka byonna nsooka okwebaza Taata Canon olw'okutuyigiriza. Nsaba atongerengayo emisomo egy'enjawulo oba n'obubaawo obutabo bwonna obusobola okufuluma kijja tukola bulungi ffe abamu abalina interest mu kwongera okumanya nnyo ekika kyaffe. Naye nsaba munsonyiwe bannange saagala kusosola. Naye taata bw'abadde abuulira atuyigiriza alinako wagambidde nti eriyo abasongola. Ka geography kenkyalinamu kandaga nti abasongola bava sayidi z'e Kasese. Ate ayogedde nti bano bali Buddu be bafuuka abasongola awo we nabulidde. Linazze ngoberera bulungi naye awo we saategedde. Nsaba okwongera okuwabulwamu n'okwongera okutegeera. Kuba nze njagala kutegeera kyaffe nakwongera kutegeera Buganda bwange. Neyanziza nnyo ssebo omuteesiteesi. Yadde nze ndi Uganda naye nsobodde okubafuna era neebaza Katonda olw'omukisa guno gwenfunye. Amina. Nyabo Wanyana
ekibuuzo kyo nkyagadde naye njagala tukkiriziganye nti abasongola oba baava wa okujja e Buddu oba baava wa simanyi naye Saapolo Kaggwa yagamba nti abasenene ffenna senga yagamba nti waliwo abasenene abaava ekyo tekyali nnumye naye abasenene n'atufuula ffenna abasongola kyambobbi mutwe okuva lwe nawulira nti ndi musongola era nabuuzanga kitange kuba natambulanga naye n'okuwa byennyimba nagendanga naye nga nkyali mulenzi sinatandika kusoma nzijukira lumu yaŋŋamba muwerekereko ewa taata agenda nage taata Kajjongolo Katakala abamanyi essingo mumanyiyo bulungi Katakala waliyo taata wange mukulu wa kitange Samusoni Kironde Sengaaga Kajjongolo nga omulenzi jangu tugenda olabe kitaawo sijjukira kitange Kajjongolo bwe yali afaanana sijjukira nti namulaba babe be natuukayo nazannyira bweru simanyi naye ekyo saakyerabira kubanga yaŋŋamba nti Kajjongolo omuyima era taata ne mubuuza nga tudde ne mugamba tuva Buyima olwo nali maze okulaba ekyanzi ow'essiga kyakwasa kabaka ng'ali obwakabaka kuba taata yali akireka yali alunda ente n'amala nga nkirabye ne mugamba tuva Buyima tuli Bayima ebuyima omanyiyo omanyiyaani twavayo ddi taata yanzirangamu kimu bw'olikula olibitegeera mala komawo okuva mu Amerika gye nafuukira dokita nga maze kufuuka profesa bwe natandika university nga tuli mu lukiiko lw'ekika mbuuza Kajjongolo kubanga Joyce Mpanga muzzukulu wa Kajjongolo mubuuza kiba kitya Kajjongolo okubeera omuyima yansekera busekerezi nanga Kajjongolo sinnya ly'abansenene obwo bwali bwami kitiibwa kya bwami nga bw'onoogamba nti kyaddondoka ggo singo mukwenda bulemezi kkangaawo ow'eggombolo lyafuganga eggombolo erya Myanzi nga bamuyita Kajjongolo nga kye kitiibwa ky'eggombolola bamuwadde obwa Kajjongolo niye olw'okubanga Masembe eyalya obwa Kajjongolo yali muganzi nnyo mu bantu ng'ate Saapolo Kaggwa muwadde ettaka ddene nnyo Myanzi n'aba n'ente nnyingi nnyo ng'ente za Kajjongolo tezirundwa ng'ente ezo zeerunda zokka kubanga tewaalinga balima mmere ku kyalo ekyo ku ttaka lye nga tebabawadde bibanja nga tezina mmere gya muntu gye zinaalya gye zaasulanga gye bagenda okukama amata ne kimuviirako okuyitibwa omuyima kubanga ye yabeeranga n'ente nnyingi so nga Muganda ekirala eggombolola ne balijja Emyanzi ne bayitwala e Kasanda naye olw'okubanga ye ettaka lye lyali Myanzi baayogeranga ku ye nga Kalibbala bwe yasigala Kalibbala ne bwe yasenguka n'agenda Ensiisi n'asigala nga yitibwa Kalibbala Ensiisi noono yasigala Kajjongolo yadde ew'eggombolola lya Kajjongolo yatwalibwa e Kasanda kubanga y'amaka ge gaali wano we yafugira eggombolola naye agattako ekyokubeera n'ente nnyingi n'ayitibwa omuyima nze kyambobbyanga omutwe okutuusa lwe nafuna bwino era ne mbuuza taata Bisongolo manyiya naye Ssekabaka Chwa ng'ayagala okusala omusango okusinziira ku nsala ya Stanislas Mugwanya ya 1902 ye yalagira ab'amasaza 4 n'ababaka b'olukiiko 4 abatuula mu lukiiko lwa Buganda bagende banoonyereze ku nnono y'obwa Kalibbala yonna Busongola gye kiri zisimanyi gye bagenda babuuze banga ddala ddala Busongola Kalibbala gy'ava kubanga babitulanga abasenene ffenna tuli Basongola nga naye yasooka okuba Kalibbala mu 1200 nga yava Busongola mugende mubuuze obanga gye bava tugambe n'amasiga gonna 5 baali bana na bazzukulu munoonye n'amasiga oba naye gye gali ababaka 4 abava mu lukiiko lwa Buganda n'abamasaza 4 abava mu lukiiko lwa Buganda be baatuuka eyo yonna gye bagenda gye baalaba Busongola baga erinnya Kalibbala tebaalisangayo
amasiga ekiyitibwa amasiga tebaabisangayo. Bakomawo okugamba Ssaabasajja Ssekabaka Sa Daudi Chwa nti bino bisanzeeyo. Okwongereza ku nsala Stanislas Mugwanya n'agamba Abaseenene si basongola kubanga n'amasiga gali wano tegaali eri. Kati Ssaabasajja Kabaka yagamba nti abantu bano babagamba nti basongola oba abeeyita abasongola abakkiriza mu bukulembeze bwa Siira Mugalula. Kaggwa Apollo Kaggwa be yayita abasongola bamaze okugandawala. Ekitundu gye bali tekikyaddayo Bunyoro kye Buganda, nabo bali Buganda. N'abongera n'essiga erya Ekisozi kubanga be bamu ku ffe. Era mu kuyigiriza kwange kyevudde ngamba nti amasiga asatu mulimu bannansangwa, mulimu abaava wano ne bagenda gye bagenda. Ojja kusanga essiga lyaffe erya Masembe Magembe nkyalidde kumpi ebitundu bingi abantu Abaseenene abali e Bunyoro, Hoima ne Masindi wano e Buganda bayinza okuba abatono. Boogera Lunyoro naye amannya ga Nseenene, Banseenene. Nkizudde nti neyo e Bulibbala natuukayo. Nalyayo lumonde awooma akuumuuka ekitalo nakyagala. Naye nga mu kunoonyereza kwaffe ekyo kireme kutubobya mitwe. Kubanga bwe nayimbye kaali bbala kali ttondo kaali muti mujalaba muko muteere ejjumba. Okuteera kiba kigambo kya kkuba. Muteere mukube. Naye olw'okuba nti amawanga abantu baffe abamu batambudde ne bagenda gye bagenze ne bakomawo bajja n'ebigambo ebipya era bwe biyingira ewaffe tubyaniriza. Waliwo ebigambo by'Oluyonaani ebyasenga Oluzungu. Theatre kya Luyonaani naye kikola mu Luzungu. Cathedral kya Luyonaani kikola mu Luzungu. Bingi. Kalamos kya Luyonaani naye kikola mu Luganda kalaamu n'ebirala. N'olwekyo bwe baba baavaayo ne batalwanyisa kiri wano ne tukkiriziganya ffenna, nze ŋŋamba nti abaliwo abantu abatuyingiddemu ne beetuuma amannya g'ebika byaffe ne bafuuka ab'ebika byaffe. Bwe baba tebajolooze kikabo bayingidde mubakkirize. Nali nsoma nga ndi muto. Waliwo omunnalwanda yatuuma omwana Nnabagesera naye nga bali ku ttaka lyaffe ery'Abenseenene. Ne batuuma omwana Nnabagesera nga tumumanyi Munnalwanda. Ne tetwamugamba kumuggyako linnya lya Nnabagesera. Yakula ayitibwa Nnabagesera era yafuuka wa Nseenene kubanga yagala okubeera ow'Enseenene. Ekyo tujja kirwanyisa ate tokyakisobola. Amerika ekulaakulanyirwa kuba erina abantu abapya bagiyingiramu. Nze baali bantutte bwe baalaba nga nnamwaka nigguusa nga ne bato waggulu eyo zikola. Naye olw'okwagala eggwanga lyange yadde nali mmaze okufuuka owaayo nasalawo okudda eno n'enkolera eno era kati manyiddwa nnyo eno so nga n'eri onoonya mu bitabo World Who is Who onsangayo. Naye olw'okuba ekyantwala eri kuyiga kumanya kutegeera ne nkomayo ewaffe. Taata yawandiika ekitabo ky'Enseenene eky'Olunyiriri lwaffe yakukozesa exercise book ya pages 32. Nze encyclopedia gye nawandiika nga nyongeza ku bya kitange ena pages 305. Kubanga okumanya kwawe nakukomyawo eka ne nnoonyereza eka. N'olwekyo kyonna kye tuba tuzudde tukkirize nti kyekyo, tuleme kuzimbulula. Kasita atwegasseeko abanga tatemye tamenyeemenye. Bwe nti bwe mbadde nteesa era nsaba busabi. Tweyanziza nnyo, tweyanzeege. Kaakati tulina omukisa akawungeezi kano nti olutimbe luno tulinako ne owekitiibwa Kato Kajubi, ono nga takiikirira Kalibbala kyokka mu Amerika yonna, naye ate nga ye mubaka wa Ssaabasajja Kabaka mu kitundu kye bayita Boston, Massachusetts. Ekigambo ekyo kisobola kyogera bulungi. Owekitiibwa ajja kumpabula era naye alina ekibuuzo. Owekitiibwa tukwaniriza. Ssebo omukubiriza w'olukuŋŋaana luno tweyanziza nnyo entegeka eno. Mwebale nnyo, mwebalire ddala.
Amanya nze Katonda Kemeya Bijumbuko Kajubi. Ndi mutabani wa Professor Ssenteza Kajubi omugenzi agalamidde Maya mu Busiro. Era nsibuka mu ssiga lya Masembe Maya mu Busiro. Ndi musajja mufumbo. Nina abaana babiri, omuzukulu omu, omukyala ye Helen Nantongo yeddira Nkima. Era nga omukubiriza bwagambye nze omubaka wa Ssaabasajja Kabaka wano mu Boston, Massachusetts. Ndowooza okyogedde bulungi se. Boston, Massachusetts. Neeyanziza nnyo omukisa guno. Sebo omusomesa waffe olwaleero, Professor Reverend Kironde, weebale nnyo, weebalire ddala. Omusomo guno ensonga ozirambise bulungi era tufunyemu bingi bye tujja okweyambisa nga naffe tubibuulira abaana baffe n'abazzukulu. Tujja obinnyonnyodde bulungi era ssebo tujja kutwala obuvunaanyizibwa okwongera okunoonyereza naffe amazima gatufuula ab'eddembe. Nze ekibuuzo kye nnina nyinza okuba saakitegedde bulungi. Wayogedde ku ky'okuzimba olubiri lw'e Magonga nti olwa Kintu nti no kwe kwava ekyampagi. Ensonga eyo saakitegedde bulungi naye ate ndaba bwe tuba omubala gwaffe gugamba nti Nakimera mu Kasuuna gw'empagi gwe Luwaga. Nakimera kwegamba kyava ku kiye Nakimera ono nyinza okuba sikitegera bulungi okugamba nti y'empagi ye Luwaga. Kyenjagala okutegeera obulungi awo. Kyekibuuzo kyange ssebo. Ssebo nsanyusa okukuwulira n'okulaba kubanga era bwe twali twabya olumbe lw'omugenzi naliyo. Era bwe twali tugenze twasula ffenna ku kijja twatuula nsanyusa okwongera okukusinkana. Mukama yebale kukuuma. Kajubi, amina ssebo. Njagala kino ntereeze nti omubala gw'empagi gwe Luwaga gwatandika ku Ssemutumba nga bazimba enju ya Kabaka Kintu, we basimba empagi eyakola akasolya kubedda ennyumba zaabanga za kisuuwa, ze nnyumba enneekulungirivu ng'omupiira gwe tusamba oba ng'enkulungi eteekebwa mu makkati g'ekisaawe, nga empagi ekwata akasolya we bagisimba mu makkati g'enkulungu eyo. Bwe twajja omubala ogugamba nti gw'empagi gwe Luwaga, okuwaga kwe kuwagira. Kati olw'okubanga Ssemutumba eyali akulira ekyalo ekyo yalaga empagi w'eneebeera era empagi we bagisimba, bwe twajja omubala ogwo gw'empagi gwe Luwaga. Kati omubala ogwokubiri tugamba omubala gyaffe eŋŋoma evuga emibala gino, emibala gye gyawukana naye eŋŋoma ebeera emu. Nze bwe mba nkuba eŋŋoma eyo ŋŋamba gw'empagi gwe Luwaga, gw'empagi gwe Luwaga. Ate ne ŋŋamba Nakimera mu Kasuuna kuba Nakimera ow'Enseenene yafumbirwa Kabaka Ssuuna. Mu bakyala bonna Kabaka Ssuuna be yawasa, ate oyo Kabaka Ssuuna omubereberye yaliwo emyaka be naatuna mu kitabo kyange nja kikubuulira ku mutimbagano. Olw'okuba nti omukyalo oyo yaganja nnyo ne tujjamu omubala Nakimera mu Kasuuna. Ate olw'okuba nti mu kiseera ekyo be baasanga omuwemba oba obulo bwasa bwanegula. Obuwemba obuli baluyita lubengo oba bulo oba muwemba obusigaddeko tobuwezesaako lweyo, ositula olubengo oludda olumu n'onegula. Bw'oba ng'osa okozesa ejjinja ettono
n'oteeka omuwemba gwe basiise oba obulo n'osanga bw'olaba engalo zange bwe zikola ng'otadde ku jjinja eddene n'omala n'onegula bw'asa bw'anegula okubujjako okumalako ng'olina okulima ekyo kyaliwo ku kabaka Nakimera ng'afumbiddwa Ssuuna era nomba ne bugamba Nakimera mu Kasuuna buli ogwampagi gwaliwo ku kintu guno gwaliwo ku Ssuuna ate ekimala abasajja Nnyago ekyo nakyo kigendera wamu kubanga entalo ezaabangawo mu kiseera ekyo ng'abantu bangi bafiiramu nono n'amanya nti abazzukulu be tunaabanga tubasindise mumanye bayinza obutadda kansubire nti ekibuzo nkizzeemu taata. Yes sebo webale ddala nsanyusa okulabako nange bwe nti Mukama akumpera omukisa. Amiina. Yanziza omusomo guno kakati kirabika ababuuza bakendedde naye omugabi teyeeseera nange ninayo ebibuuzo ebiwere ebisinga ndoza nja bibuuza oba ku layini oba ki kubanga obudde butugendako naye ninayo ebibuuzo bibiri ebitonotono. Edda bwe nali nkula waalingawo okutabulwatabulwa nga abantu abamu batugamba nga in fact nga waliwo n'oluyimba lwe nawuliranga nga baba boogera akabbiro gaffe boogera kigaaga kyokka oluvannyuma ne nkitegeera nti nedda baali bakyamu naye njagala kumanya kyava ku ki ensobi eyo okujja ekyo ekibuuzo kimu. Ekyokubiri enkuluze eno gye bayogeddeko tugifuna tutya? Nze abagaaga abava mu mutuba gwa Ssengaaga ffeffekka kubanga toyinza kubeera nga gwe Ssengaaga ate n'oli ebigaaga. Nsigala nga akabbiro kange Nabangogoma kubanga ndi wa Nseenene naye ate ntwala akabbiro ko mutuba mu b'Enseenene nti ewappa agaaga Bassengaaga kubanga okuva ku Ssengaaga omubereberye ng'era bwe nzize mbamenya Ssengaaga omutaka w'omu Lusanja omwana w'Amasemagembe omubereberye owokubiri yali Mpagi Ssengaaga owokubiri owokusatu yali Ssengaaga Kajubi owokuna yali Ssengaaga Bakitwali owokutaano n'abeera Ssengaaga Kabina Kamuning'endege lyerinnya lyenkozesa Kabina kubanga oyo yaganja nnyo ng'akabina ke bw'atambula agenda asagala busagazi ng'olaba endege bwe zigenda ziyaki singa alina ekintu ekibi kye yakola singa bagamba Kabina Kamuning'endege ne mu kkanisa bwe ndyogera abantu bonna baseka olw'okuba yakola birungi byereere. Ate nali sobola kweyita Bukulu azaala kitange kubanga Bukulu kitange yamubbulamu mu baana be yazaala Bukulu mukulu wange naye nga ffe ab'omutuba ogwo twalinayo omutuba gwa Nalwemanyidde Majja ne Kalibala Ebulibbala gwali badde Lunyiriri naye lwakuba ennyiriri ezimu zagenda nga zisaanawo kati Olunyiriri ne tuba nga tulina lwa Ssengaaga olusingamu abantu abangi kubanga naziri endala zagenda abantu tebaziddukanya nga bwe zaali badde ziddukana oba be abantu be baafa abasika tebatwala buvunaanyizibwa. N'olwekyo ekyo kyekyo nti fe abagaaga ffeffekka abava mu Lunyiriri lwa Ssengaaga. Tegedde kakati mpozi saategerekese bulungi nabadde mbuuza nti nno ekitabo kino mu Luzungu kye wayise Encyclopedia y'Enseenene mu Luganda ndowooza enkuluze y'Enseenene kye tuyita enkuluze y'ekika ky'Enseenene. Ekitabo ekyo tukifuna tutya? Ekyo mbadde sinnakikubisa kubanga sinnafuna bantu be nakiweereza buli mukulu wa ssiga manyi mukama wange Kajubi byawuliriza era mmanyi mukadde wange ow'essiga lyange Masemagembe omutaka Timothy Masembe naye awuliriza kubanga omugenzi Kanyerezi nakimuwa kopi nagimuwa. Tewali wasiga gwe ssaawa kubanga ebintu bino bye nateekamu nabijja mu masiga ago si byange olw'okuba nze nabijja mu bitabo biri ebyo bawandika n'emikono ne mbiteeka mu kyapa ekya typewriter oba computer. Sisobola kweditinga bintu byabali olw'okuba tebannanziziza bye balongoosaamu nasanga obuzibu okukola ekyo. Ate okimanyi nti amamesa amangi tegeesimira bunnya
naye nze kye nayokesaamu kye nnina kopi yange njirina n'omutaka Nelson Kawalya ava mu ssiga lya Ssendawule Mawundwe namuwako kopi bw'aba awulira era bamanyi naye ndowooza oba kiri wa jjajja Kitenda abo ba Ssendawule Mawundwe. Tukirinze tukyesunga wonna we kirijjira akati bakulu nga tetunaa kuwuliriza obubaka bwa Katikkiro w'ekika ky'Enseenene. Nsaba kwebaza Profesa Kironde olw'omusomo guno gwatuwadde. Twandisigadde tubuuza ebibuuzo naye obudde butambuddeko. Abalina ebibuuzo nga tebakizzeemu wano osobola kiweereza ku ababeera mu Bungereza osobola kiteeka wano ku mukutu gwaffe ogw'ekika ky'Enseenene mu UK. Ababeera mu America ndowooza nabo balina omukutu ow'ekitiibwa Kato Kajubi gwalabirira era basobola bimuweereza ebibuuzo. Abatali ku mikutu egyo musale amagezi tubateekeko musobole okusigala nga mufuna amawulire agakwata ku kika kyaffe. Kakati njagala ku lw'abali wano bonna okwagaliza amazaalibwa amalungi olunaku lw'enkya ssebo. Mukama akwongera emyaka emirala mingi. Kakati ngenda kuyita Katikkiro ajje ayogereko naffe. Nsanyuse okubalaba. Naffe ssebo. Abaseenene mwenna. Ye ssebo. Nja kusooka okweyanjula. Erinnya lyange nze Mujabe Robert Kajubi ow'essiga Kajubi e Bujubi ng'omusomesa bw'asomesezza. Ow'essiga lya Kajubi e Bujubi yabeera Katikkiro w'ekika ky'Enseenene ekyo nakisangawo nakitandikawo era kya nnono mu kika ky'Enseenene. Nze w'essiga Kajubi e Bujubi era Katikkiro w'ekika ky'Enseenene mu nsi yonna. Nsanyuse nnyo William nja kwebaza wajja n'ombuulira ensonga eno nange n'enjigula era nkwebaza nnyo ssebo. Olukiiko luno nalusisinkana e Bungereza najja ne munyaniriza bulungi nnyo n'abataka abalala ne tutandika okukola ng'olukiiko era nkwebaza okuba nti otambuza bulungi ssebo muzzukulu wa Kalibbala ow'Emaya. Bwe mbadde mpuliriza Profesa nze namukuweereza era nga mwesiga era byakoze byonna mbisanyukidde. Mwebaza nnyo nnyo. Oyo nno menta wange y'omu ku bajja e Bujubi nga banoonya Kajubi omutuufu era ne banzuula ng'ali wamu n'owekitiibwa Nelson Kawalya ng'ali wamu ne Dr. Sebowa. Dr. Sebowa aba Bujubi naye wa Lunyiriri lwa Kizza Kironde e Bujubi. Baali wamu ne omwami Wabira Sepiria Kajubi naye ava Bujubi. Naye William nkwebaza nnyo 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 ekintu ky'okoze olwaleero. Ndowooza abaseenene kina bwe tututte olwaleero. Okusooka byonna kansooke okusomesa. Ekisooka mpulidde nga tutandika. Bwe twatandika enkiiko z'Abaganda mu Buganda tutandika na kitiibwa kya Buganda essaala yeddako si yeesooka. Ekyo kisereezeemu. Tutandika na kitiibwa kya Buganda. Bwe tumala okiyimba essaala neekola ki? Neddako. Ekyokubiri bwe tugamba nti Ssaabasajja Kabaka awangaale tweyongerako. Waliwo ababula n'abageregagere yes Mukama tumuwa ekitiibwa naye bw'oba ng'okibuuse n'ogamba nti Ssaabasajja Kabaka awangaale tweyongerako okomaawo. Ekyo kusoma. Ekirala njagala okubategeeza olwaleero kiki kye bayita essiga, kiki kye bayita omutuba, kye bayita olunyiriri, oluggya n'ennyumba. Mpuliriza bulungi. Omwana bw'azaalibwa mu nju, omwana bw'azaalibwa bamutomera ekyogero. Ekyogero ekyo bakifumbira ku masiga. Olwo omwana tutegeeza owa kasolya. Ekyogero bakifumbira ku masiga. Gege masiga bwe limu eri Amasembe Emaya zirimu eri Kajubi e Bujubi. Kakati bamala obajja ekyogero ku masiga batambula
ne bagenda mu Mutuba. Mu lusuku Mutuba symbologic y'okutegeera ebintu bino nti ovudde Kasolya ozze kusiga, bw'ovudde kusiga omwana bamutwala mu Mutuba. Wabeerayo emikolo egyokolebwayo mu bituba. Kakati bamala okukola emikolo gy'omwana oyo mu Mutuba, basimba ennyiriri nga bayita mu luggya ne bamuyingiza mu nju. Nkiddemu? Kitegedde bulungi. Omwana bw'azaalibwa bamufumbira ekyogero. Ekyogero ekyo bakifumbira ku masiga. Bamala okifumba omwana ne bamutwala mu Mutuba wansi oba mu nnimiro wa weteva. Kati mu Mutuba balina ebintu bakolerayo, waliyo ebikolebwayo, emikolo mingi gikolebwa mu Mutuba. Bwe bamujja mu Mutuba basimba ennyiriri nga beetisse n'ebibbo by'emmere, ne bava mu Mutuba ne basimba ennyiriri nga bayita mu luggya ne bayingira mu nju. Eyo structure ya Buganda gye bagamba nti Akasolya, essiga, Omutuba, olunyiriri, oluggya, enju. Kitegedesewo Bulungi nnyo. kakati okubadde kusomesa naye omusomesa w'olwaleero Professor Dr. Kanoni Reverand asomeseza bulungi nnyo, naye nyongeraku katono nnyo nti byasomeseza byonna bituufu, naye era twongerako ne tugamba nti Kalibbala lwaki ayigga empeewo ennamu. Omuyiggo ogusooka kabaka oba omulangira agenda okulya obwakabaka gukolebwa Kalibbala. Kalibbala ayigga empeewo ennamu n'agikwasa omusajja ow'emmamba gwe bayita Nankere. Nankere n'agita n'eyingira mu nsiko. Kalibbala n'agiyigga n'agitta. Kabaka n'agiyigga n'agitta. Ogwe muyiggo kabaka ogusooka nga yakalya obwakabaka. Kabonero ki akali mu ekyo? Nti Kimera bwe yali azzaawo Buganda yajjanga ayigga buyizzi abantu okubatuusa okuzzaawo Buganda. Yajjanga gwali muyiggo okuzzaawo Buganda. Ontogedde awo? Yes, sir. Tulina amasiga okugeza era byonna Professor abyogeddeko nga Masembe Maya. Ekyanze ekyo Kabaka kyalasa era musajja we n'alaamiriza musajja we Masembe tinze Kimera nze jjajjaawo eyazzaawo Buganda. Tulina essiga erya Kajubi lyenkulira. Kajubi ayambaza Kabaka olukwanzi ku mukono gwa kkono n'amugamba nti nze Kajubi, nze musajjawo. Tulina essiga erya Kalanzi, embiko yazoogeddeko Professor, naye embiko temwazitegedde bulungi. Embiko ziba mbugo ezibikkibwa wa Ssekabaka, naye ku mbiko ezo mwe bajja akabugo omulangira agenda okulya obwakabaka kaabikka ku kitaawe k'owuli okubikka akabugo. Kalanzi yakola ki? Yakaleeta. Ate Mpagi eziwungwe, Mpagi yagaba Wanyana ewa mukoddomi we. Mpagi yagaba Wanyana. Kitegeeza nti Mpagi obuvunaanyizibwa bwe mu kika ky'Ensenene yakuuma oba ye musirikale wa mwannyina. Ekintu kyonna ekyanganga Obuganda Mpagi ye musaale, so si Kabaka kyaba atandise wabula ekiba kirungi obwakabaka Mpagi ye musaale. Naye nga tulina kuyima kibaya Buganda kaneebaze. Yes, sir. William nkwebazizza nnyo. Yes, sir. Okukoza omulimu gw'amaanyi n'olukiiko lw'Obwongereza ne Northern Ireland. Era abantu bonna bakulabye mu nsi yonna bakulabye. Neebaza nnyo Kato Kajubi Boston atukoze bulungi nnyo kuba akulembedde bulungi abantu ba Ssaabasajja Kabaka n'ab'Ensenene bendebyo. Era ajja kusaba enkiiko zino zigende mu maaso mweyongere okuteekamu abantu ab'omuzinzi nga mmwe kuba kikulu nnyo. Nja kwebaza tulina olukiiko olufuzi olwa Kalibbala wano Uganda. Nja kulwebaza nnyo nga lukulembera omuwandiisi lwalwo omukulu Mike Sambya ow'Omutuba gwa Sambya Nsiga lya Kajubi. Nja kwebaza abantu bonna abalina kye bakoze, wabula nja kusaba William tutandika tugendako kukulaakulanya kika. Mbadde ku trip leero nga tugenze kuno kulaba abantu bakulaakulanya batya ebika byabwe. Byenjize bingi era bijja kujja tulabe how
tusobola tukulaakulanya ekika kyaffe ky'enseenene n'ebirala bikulaakulanye kubanga ffe tusigadde nnyo ebika bitambudde ffe tunata kutambula naye tugenda kutambula tujja kuteekawo enkola tetugenda kutambuliramu wabula mbakubiriza era mbalagira nti sibalagira naye mbategeeza nti Ssaabasajja Kabaka yatugambye okubala abantu bonna mu Buganda ne mu diaspora tujja kubabala okubala abantu mu Buganda eyo ddoboozi lya Ssaabasajja Kabaka yatugambye okubala abantu mu Buganda okubala abantu mu Buganda kyangu nnyo bawe mbadde nkugamba natwandikira ku nnyumba n'omanya abantu kalanzi boyina mu nnyumba yo n'obaweereza mu lujja lw'ovaamu olulya n'abeeza ku lunyiriri olunye n'abeeza ku mutuba omuntu n'abeeza ku ssiga essiga ne liweereza ku kasolya oyo yatuusa ewa Ssaabasajja Kabaka ewa Kalibbala so ensonga eyo mugirowoozeeko era mugitandikeko ensonga endala gye mbategeeza era eri mu Buganda kati ya ttaka ettaka tukoze okunoonyereza mu bika nga amasiga gasinga obusolya ettaka ekintu ekikulu nnyo ewa Amasembe Maya mulina yiika 487 zimanyi bulungi ebujubi tulina mayiro n'amasiga amalala naye lwaki amasiga gasinga ekika ettaka kubanga okuva mu 6 ebika nga tebiriiwo ettaka lyali mumanya g'abantu abataka abasinga ettaka baligabeera abaana baabwe ne liggwawo naye amasiga gakuuma ettaka lyago n'olwekyo tukola kati kulaba nga tuzzaawo ettaka ery'obutaka gamba ng'ensiisi naye nga ettaka ly'obutaka tugenda kugula ggule ekyo mukirowoozeeko naye nga waliwo eririwo tugenda okutandikirako kyensembyayo ate nga nakyo kikulu nnyo abaganda ffenna nga sisosodde buli lw'owulira ekigambo ggwanga mujje ekigambo ggwanga Katikkiro yakironkinga yali ekigambo ggwanga mujje ebeera ngoma ekubwa nga bw'owulira tukuba ey'oku Sande eyita abantu okujja okusaba ku kyaki naye ekigambo ggwanga mujje kikulu nnyo mu Buganda n'olwekyo tugamba nga ggwanga mujje bwe ekigambo ggwanga mujje mukiteekemu nnyo okusoosowaza kubanga kitegeeza nti mujje twegattire wamu tunyweze Obuganda ensonga z'amasenga 5 eza Kabaka tunyweze Obuganda tubenga tusobola okutambulira wamu nga tukolera wamu nga tunyweze Obuganda mu ggwanga mujje bwe tujja ku Museenene tuvuga nti Museenene ggwanga mujje kitegeeza nti abeeseenene mujje tukole twekulaakulanye tuzze Buganda ku ntikko ebigambo bino ngenda maliriza nga neebaza buli omu abadde ku mukutu guno omukulu guno gwaddeko abantu bangi nnyo olwaleero William mbadde nkusaba ndowooza buli mwezi teekateeka olukiiko luno ne Kajubiwo ow'ebbosi naye ateeketeeke n'abalala tujja babuulira tunaba tusobodde okutuukako naye muteeketeeke olukiiko luno nga buli mwezi abantu bali mu diaspora abantu bali mu nsi yonna bamanyi kigenda mu maaso mu kika kyabwe naddala eky'enseenene Ssaabasajja Kabaka awangaale.